Abanyongereza bagamba, he who absconds from war lives to fight another day. Oyo yenna adduka obuvunaanyizibwa bwe aba abuterese era nga bumulinze. Okusoomoozebwa kw'oyitamu olwaleero ne bwe kuba kukalubanga ejjinja, naye ate gwe mukisa gw'olina olwaleero okugenda okukusobozesa okuwangula. Kankuwa ekyokulabirako, waliwo abasajja basatu baaweebwa emisaalaba gyabwe bagijje emitala bagitwale ku mutala omulala. Emisaalaba gino gyali minene era nga mizito ddala. Mu butuufu baasitula nga gizitowa, bagenda bakoowa nga bwe bawummula. Wabula oluvannyuma lw'okukoowa ebbanga, omu ku bo yatandika okwemulugunyiza eyali abawadde emisaalaba egyo, era ndowooza yali Katonda, ng'amugamba nti mukama wange omusaalaba gw'ontisse muki munene. N'atandika okugutemako n'adduka n'aleka banne, era n'ogwo gwe yali atemyeko ne gutuuka ekiseera ne guzitowa kubanga emisinde yali akozesa mingi. Naye mulugunyiza Katonda n'addamu n'agutema n'adduka n'aleka banne. Ekiseera ne kituuka n'ogwo ogwali gusigadde omutono ne guzitowa, n'agamba Katonda, lwaki kati sigutemerako ddala? N'agutema n'adduka. Oluvannyuma lw'ebbanga ng'alesse banne ebbanga ddene, n'atuuka ewali oluwonko nga takyasobola kusala kuva mitala kudda mitala. N'atuula awo ng'amagezi gamubuze. Oluvannyuma lw'ekiseera ekinene nno ddala era ekiwanvu, banne baatuuka n'egyabwe nga mizito. Wabula bwe baatuuka ne bagisindika mpola mpola, ekitundu ekimu ne kikwata oludda n'ekirala ne kisigala erudda, ne bayitira ku misalaba gyabwe kwennyini ne basala ne bagisika ne beeyongerayo. Ye baamuleka awo nga takyasobola kweyongerayo olw'okukendeeza ku musalaba ate ogwali muyambye okuteekawo asobole okuyitirako. Njagala kukutegeeza kino, okusoomoozebwa kuweetisse n'embeera mw'oyita enzibu olwaleero, gwe musalaba ogukuweereddwa gw'ogenda okukozesa ogugenda okukuyisa mu biseera ebizibu ate bigukutuuse mu biseera ebirungi. Ebiseera ebirungi ly'essanyu. Omusalaba gw'olina mwekwesa amasomo oba ebyokuyiga bye weetaaga ebigenda okusobozesa okuyita mu bulamu bw'ensi ng'owangula. Todduka kusoomoozebwa kwo, tokendeeza ku kusoomoozebwa kuweetisse, tokendeeza ku mugugu gw'olina. Yongera okugumya omugongo gwo, tusigale nga tutambula ng'otunuulidde ky'oyagala. Tujja kuwangula kubanga naawe osobola.